Bafude kuliko mirako na rubega yomi yake kumi na isache godu ina ima kogumo. Wabulanga nyawe jure sariti na muli ya badia tawa mnu mwana we. Makte nungi mbira ya wembi. Mbibati ni badusu mdwali ze mulako kufuna. Obuja njabi. Tata wabana bano moze sigula atali uwensamba gere. Akedde nga lawo mchala wetagula wichimwalizu kumukonkona. Kubaya suda wakato mchala nasikila mduka. Nga kume bintu. Agenzi ukita ngatala bagula wo. Ekimwalizu kuminyuru jinasanga mchala watawa. Nga abana abili wafude. Abatuzi bayisa abalidi krosi abazine badusa mama namuli. Ne mutabani we Mark mudwaliro okufuna obujjanjabi. Bategeeza nti ekikanga bakino balire bakifuna nko mu kintu kyabwe. Nga nabo bali mu kwebuza ky'ekisiya abaana bamutuzi munnaabwe. Kuba mu nyumba tembadde musigire. Sinza kiyita kiziyiro kubanga space emala yadduuka. Ate temuli muliro gwonna gw'ogamba nti wabaddewo embeera bw'eti ne bw'eti. Naye nze nsuubira nti wayinza okuba nga waliwo kibaalidde ekikyamu mu bulamu bwabwe nga bamanyi obulamu bw'omwana omuto. Naye ekizibu ekiriwo kati poliisi tekola ki? Kirabikako wabula esindise busindisa ambulensi ejje ate batwale ku poliisi kati statement balina zinoonyeza ku poliisi. Gola ategeeza nti olunaku oluguli yabagulidde enkoko kyokka ng'atamanyi kyebadde abasibula kuba baadde balamu bulungi. Bwe batusesa bezuuke bakadde bamusibula nga bulijjo baadde bakola. Baalidde basatu nange nendyako ku nkoko n'ekipisi nendyako nkiriraako. Kansala wiki nchino mbae kuna chivinga sivika mmiti ukuteke kwezi wako polisi. Upepo kwa wapa wapa polisi rao kutuka. Chokane yangu wa mkumbula bane ya ufuzi. Twitter anga polisi vere nevi koze sivu evi ya mangu. Wapa waliwe chikudongo sololo kujama kukula wangatasa ya ewe kudu mchitungu. Omwakizo wa polisi mkampani ya nipati kwenye nga teke zanta bagenzi. Bafude chisi ya polisi etandisi. Okunoonyereza bali babeera mu nyumba ng'erimu ekisenge kimu ate gye bakolera nga dduuka eno nyumba baleeta erimu ventilator eyinza okuleeta omukka gye bayinza okususa. N'abatuze ku kyalo nkozi bbi mu lukogwe busese mu disitulikiti gye baguddemu ekiika nga bana babiri nga bafamiri mbwe bafiridde mu budde bwe bumu ekireese okubagana empawa abafudde Shafik Mbiru w'emyaka 8 ne muto we Shakur Mukarazi w'emyaka 8 nga batabani ba Bibo. Mukalazi yasso okulumizibwa mu lubuto kyokka bazadde ndamutusa mu ddwaliro enkozi n'afa. Kusabiri zakamwisi kyokka bagenzi okudda eka nga bali mu miranga ne mukulu Shafik mu biro. Talabikako ole betodde ennyumba bagudde ku mulambo. Kizibu ssaawa eno kakasa kyekyassa omwana kubanga tulinda lipooti y'abasawo okuva e Mulago gye tuba tutte. Maama abaana Shifa nabikwasubidde akaabakkatiriza nti abaana be basibatte ssentebe mu luko gwe busese nene sibuufu. Asibye poliisi ekola okunoonyereza okuzira wali emabega w'ekikolwa kino. Munnaawe tumala obbaziika biggweera awo kati tuzuulangayo omutemu yenna gwe tugamba nti y'ono. Wasabye Kasentongo ne Padde Bukenyi bakusakidde eggulu eino. Lwabukedde TV.